Namba no kwatira mu ndabiru amu. Nabala uno. Mwe ba denu njo posting. Bana impiti. Ah, tuve mbalenzi. So that is sharing as a moment. Kale mkoma. Posting. Bana impiti. Ah, tuve mbalenzi. So that is sharing as a moment. Kale mkoma. Uganda yonani Africa yona eri namwe tunyolwa lwemera je muyitamu si waloka naiba na Uganda bonna abanyigiriziwa tatamwe ba mama bikwanga unakuwa lero sinze jasipala wako umanyi mulungi abande bakomerera tubade tukola kwa yofuye na Je suis venu à la maison.
sati wano twajiteke kama kisawi era twabadde tusubira okubera ebo mwena okubajjawo n'abali si wano okawoka n'abali nzige bali nena abali mawanga amalala tubadde tuina program ekunganya sente eziza abantu ewaka at least 40 mwabali wano abadde ya Uganda ate yaomi omutwe mukulemesa konsati yetwakoze Yesu kubanga okuyambi abakulese nibape nibatayagala kyanaku nyo nzizenga mbagamba era njagala okiddamu mbagamba nti nga bannayuganda tuli kulwaffe bannange naye okubeera nti tuli kulwaffe tekimala amaanyi kuba bwe tuba kulwaffe kubeera n'amaanyi kuba tuli bangi tetulaba kulekera awo kulwana kuba ku myalo waka njagala obategeeza nti lazima nga katonda embezi waffe mwenna mujjakomawo ewaka nga muli balaa abantu bangi nnyo n'abate bade tebagenda kubeera ku show abangi babadde baze nga bala omu ayagala gulirayo mwana omu tiketi omulala ayagala gulirayo batano tiketi omulala jasi yaleesediramu z'ekikumi kubanga bategeezezza nti bajeti okubaza ewaka eri wakati w'emitwalo 80 tegeeza nti abantu 8 buli bantu 8 babadde baza omu kumwe ewaka abantu 8 baza omu ewaka abantu 8 baza abaana 10 ewaka abantu 8 baza abantu 10 ewaka abantu 8 baza abantu 10 ewaka ejjo twabadde tusuubira ekitono nnyo abantu 11 kyanaku nti gavumenti ya Uganda yennyini yabiremesezza tumanyi bulungi bannange tufiina ennyonyi esobola okutwala omuntu omu ebulaaya bamujjanjabe ennyonyi esobola okutwala muwala wa Museveni okwebwazaaagala bakyayisa eggwanga lyamwe musigale nga mulyagala kubanga bakulembeze bafu nesanyo bategeeza ikonsati eyo tugenda gikola ne tugenda gikola online abauganda abanyigiriziddwa abalala bali mutusaba mutuwe kontakti y'abantu betusobola okusindikira akasente akatono tusonde tugee bannaffe so bannange kyembagaza one musigale nga mulina essuubi ntu musigale nga muli balamu embeera esobola n'okusuula eddalu buli omu beera support system ya munno bwe mulaba omu kumunnammwe ng'anafuye mwegate mwena mumuwa amaanyi mwegate mwena mumuwe essuubi mwena ze wano bansikide ku kisaawe okumala essaawa 12 18 bazibaze kanti bambuza bibuzo esawa nya nange kenyini basibide mugitenkyensiiomuki eyoku airport nasanzeesi banayuganda boka tuli bangi abapirika omusango gwaffe lwegunoolusiuomwana obusokoze muzimu bulaba nabulala ekyanaku ti ate abasinga otususa nebatuka kubanaffe abali waka ekinese wano kuba basuubi temugwamu maanyi banange kwekyetuba tubagaza obusigala ngoli mukumu busigala ngwenesuubi obaozanya epaati yamaanyi kyetubagaza mugwamu maanyi musigale nga muli focus naye nekirala abalina esimu nga musobola okwakisesinga social media buli kimu mukiripootinge ensi yandibadde temanyi nti gyemuli ate mwe bannayuganda mulimuo abakamoni ab'e Kameruni bona okumanyika newakubaddeeagala kuyamba okusooka mwe bannayuganda naye fayiti yaffe y'abafirika bonna bonna yakabategeeza nti waliwo n'abatali bannayuganda abatukirire nga bafirika bannaffe baagala okuyamba so musigale nga mwene esubi bannange tekwebase mulekerawo okukozesa bigenda mumaaso temulekerawo okukozesa social media yammwe abaganda yenna gyali mwewaconnecting nabo mumekinga esuwa tumanya nti onaali wano onaali wano onaali wano onaali wano nesunze okubalabako nga muli waka n'obugambo obannange njagala basiibula ate ŋŋendeko ne mu detention center endala etulekedda
nao tutupo ye neta nichari kwa itupe wafi ya watu webea enda Tá com efeito.